So Emmanuel amujebale jemkwasaganya mugamba ki obula mugamba ki abangi muwabadde mwogera ku musajja Dodovico omusajja yakoze likodi Kampala wano namenya church eyo likodi yakireseyo yali tukoledde era mukama Fred Dodovico twakiriza yamenye church ya St Peter's au mundeba church ya Kristan omusajja ono abasinga yete bamumanyi naye katogereke byonto nebimukwatako Dodovico yani omusajja angona amenya church wagwanga ki ava kitundu ki kubanga ebito biliko level ne classes bikola watch tegera omukulu ono erinya Dodovico mu Luganda liwa Dodovico ne mu luzungu lyandibadde Ludovic omukulu ono amanyaga matufu ye Dodovico owinyi ni wankubadde abamanyi eri akati mumanyi lya Dodovico mwanje Dodovico owinyi nzalwa ze pakwachi abantu ba pakwachi mubamanyi wachitegeda nzalo ze pakwachi eri waguru okuliana nebbi oboita obogenda ogenda ndo ko ali ewa ekaluma no branching ile kubereeta mu makushon gundi eyo noya district no salamu paka pakwachi nalimba deke pakwachi awo ne tuli obunyanja nga bulingo obugalo so pakwachi eyo omukulu Dodovico owinyi eyamenye church je bamuzara erinya lya mwanje yalifuna agenda kuwasa omukyalo omu mu bitundu by'ebuyegerere eyo ne wamutumira ya mwanje nafuka omuganda briefly omukulu na emyaka nkaga mwena emyaka nkaga mwena abayazalibwa ddi balabala mwawo bali emyaka abiri obali ne emyaka ane emabega 2020 abayazalibwa 1905 nga mukaga I think so bwabayazalibwa mu biseera ebyo briefly nga bwe nkibaze mnawo jagattamu myaka gye nkaga mwena kati bali okuva nga bbiri abiri odde emabega olabedilwa byazaliwa so bwacho yakulira mu bitundu byekiboga naye yakula musajja mwavu nnyo nga munaku nnyo omwejere ne bwankubadde yakula ayigirira ebintu byokkanika Dodovico ono yakula mwavu naye entandikwa ya Dodovico okufuna sente yatandika bbiri gumwawo nga alina garaji mundeba gye bayitanga Dodovico and Sons oba Dodovico Mechanics Dodovico ono sente nyingi ennyo kutandika okuzifuna bbiri gumu jenosalimu sale webamuwera diru yali ne mukwano kuko baita Haji Chironde webamuwera diru eyokufuuka makanika owe motoka za maje weyasinga okujja sente nyingi ennyo kubejezaawe emotoka kampani za maje aba maje baine motoka mpitirivu nnyo of course nnyo kubanga maje zezemu concession ezokuweereza akabi wano mugwanga so omukulu Dodovico awava nafuna sente empitirivu ennyo nga bw'okiwulira n'abanga azimbye garaji ye eriranye ennyanja ya Kabaka wali mu ndeba n'agenda nga akulu akulana ye mukulu amanyikiddwa nga Dodovico bwatyo najja nga gaggawala mpola najja nga afuna sente ez'enjawulo era okusinziira ku mwami Chironde Haji ebintu byonna Dodovico byalina bibye tebiriko mukono gwa gavumenti kubanga mpoza lensa zitandise okuvaayo nti sali salimu sale ayinawo mukono mukumenya chachi abaga masibi tufu bide bitu Dodovico yabyekolera just salimu sale Dodovico bwati bakolagana business era nga yali amu yamkwa sadiru yo kanika mtu kazama je ne bwangu badiro vanyuma mama ne bajimujjako mbuka tasasura bulungi bantu be so yoyo musajja mugagga ayina mayimba manji nyo mundeba enatete n'ebitundu bya Kampala ebyenjawulo yoyo musajja amanyi kidwa nga Dodovico musajja munodana wenguru era abapakwachi district era mwanje yali etuma akuze era yali etuma agenda kuwasa